Simanyi bwe natandikira zino ziri wansi ne nandiyimiridde okubawa ku kitiibwa. Bantule? Amiina. Bannaye nsanyuse nnyo. Olwaleero sigenda kwogera bigambo bingi lwa nsonga. Nyina essanyu lingi ate nga bagamba nti weewalanga nnyo okwogera ng'osanyuse nnyo oba ng'onyiizi. Oyinza okukoleramu ensobi. So n'olwekyo munzikirize ngenda kubawa bigambo bitono lwa nsonga. Omukwano ogundagiddwa mu kutegeka sheni sigulaba ngako. Nako mugulaba nga tulonda BET, Bannayuganda bali united nnyo. Omulundi gwensinga okulaba Bannayuganda nga beegasse bonna wamu okuwagira omuntu waabwe. Ekintu ekyo kinzizizaamu amaanyi mangi. Kansoke mbaweeyo. Yeah. Ekyuse. Linda. Manda. Soko eliza microphone yo. Kakati kansoke mbabuliro ka story kamu. Bwe twali tutudde nga ndi mu kuleeta idea eya Eddy Kenzo Festival. Bwe nali ntudde nabo mu meeting balaba nga tekisoboka. Ne baŋŋamba ekyo ekintu kinene tetujja kisobola kubanga tosobola kubeera na ssente zikola kintu ekyo. Ne mbagamba tujja gezaako. Omumpi waakoma waakwata. Tuyinza obutakikolera ku level kwe tulina kikolera naye tujja kukola kye tusobola kubanga kibi nnyo obutatandika. So nze ne nsalawo tutandike era ne tusaba essaala awo ne tukkiriza tutandike. Lwa nsonga nenze kye nali neebuuza mu kutandika nga ŋŋamba nti abantu banaakitegeera kye tuli mu kukola kubanga it's not about kufunamu ssente oba ki but kintu kinene kyaffena. Nakola ekintu kino nga njagala giving back to my people. Abo abagenda okukola emirimu egy'enjawulo, abagenda okutunda ebyokulya, ebyokunywa, ab'ebyuma, aba sawundi, aba boda, aba taxi, nga ntunuulidde ekifaananyi kinene nnyo. Kwegamba Mukama n'annyamba ne tutandika Eddy Kenzo Festival ne tutambulira ddala districts almost 15 ng'abantu bajja bangi era emirimu egyaweebwa abantu bangi. Neŋŋamba Mukama weebala okubanga ebintu bye tuyiya nga tuli ffekka bisobola okuvaamu emmere n'eriisa buli muntu. Mukama wa kitiibwa. So ekirala kyendabye mweno festival nze nga nze kyenjize njize nti mu nsi kyosiga kyokungula. Bw'osiga omukwano okungula mukwano. Mwebale nnyo okubeera mikwano gyange nange siri bavaamu. I will keep on doing what I have to do. Siri perfect nange nyina ensobi zange ng'omuntu naye bwe mba nga nsobeza mu nsonyiwanga kubanga ngezaako nnyo. Bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala. Abavubuka ndi musanyufu nti musobola otunuulira omuvubuka omukozi alasobodde kugenda mu ssomero okufuna bipapula naye n'agamba nedda wadde sikyasoboka nsobola okulwana n'ensi nembako egituusa era nempa abantu emirimu. Naawe ali eyo kisoboka. Naawe ali eyo toggwamu maanyi teweemalamu ssuubi osobola okukola ekyo ky'owulira ky'osobola okukola kasita onakikoze omutima gumu obwenkanya amazima okwagala Mukama agenda kikuteeramu obwangu era abantu bangi bagenda kukifunamu. Bannange temugivinganga up mubeera abavubuka abalwanyi ate abalwana mu nnwana ennungi etagenda kukosa muntu mulala yenna. Njagala ntwala akakisa kano okwebaza aba sponsors bonna abasobodde okubanga batuyambako okutuusa ekintu kino wano. Nebaza big talent okwebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Ebintu bye mukoze bannaye birungi. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Abavubuka b'eggwanga lyaffe mwenna gye muli simanyi kyenyinza kubagamba mwawambye internet mpambe. Internet mwagiwambye yonna tetikukyali mawulire malala. We are training number 1 for almost a week now.
bana mwebale nnyo mwebale ddala temussa mukono mpaka nga festival yaffe ewedde mwebale nnyo mwebale ddala obubaka mbulaba mwenna abateekayo obubaka mbulaba era ndowooza mundaba nkomentingamu bwensharinga bwensharinga I really do appreciate mwebale nnyo mwebale ddala sirima nnyo mwebale ddala abokwebaza bangi bata ekyatuleese wano ku Uvrage kyekyokubanga mbabuulira nti waliwo abantu abanjagadde ennyo ng'era omukwano gwange bagutambuza ensi yonna omuli abaana abatiimu Eddy Kenzo abanjagadde n'obulamu bwabwe bwonna mwemuli abatiimu bodaboda Eddy Kenzo okwetoloola eggwanga lyonna tiimu bodaboda basobodde okutulaga omukwano ogw'enjawulo nga kwotadde n'abatakisi abateeka ebipande ku motoka zaabwe ne batambula eggwanga lyonna ababooda bano bemulaba bateeka ebifaananyi byange ku booda ze zikyasinza okubeera ennyingi mu Uganda yonna. So ekindeese wano nti abasajja bano bambadde booda 2 nambirira era ng'olunaku lw'olwomukaaga nyina surprise eri abantu bange bengenda okuwa bodaboda ezo ku olwo ku stage. Njagala mbawe piki zino mugende twebisigadde nja byogera osagala kusumulula surprise kubanga ekirabo tebakyogerera bingi naye ngenda tebirimu bya buyayi kuba mpulira mbu abantu batera obwa ebirabo ne bakuba ekkoona ne bagera bati ne bagera bati nze ngenda kuzigaba ate mbabulire lwaki nzigabye naawe ojja kusiima lwaki nzigabye ensonga z'enjokkuba. So bannange mukubire nnyo Uvrage mu ngalo ez'amaanyi Uvrage mu ngalo ez'amaanyi kubanga bodaboda egyolaba mulimo omuntu bwakuwa bodaboda n'ogituulako n'okola ne mukuŋŋaanya muyingiza mpaka lweriggwawo ekintu ekijja okutwala ebbanga eddene mubongere ku ngalo. Ebyokwogera bingi naye tulina activations endala mwe tugenda tulina abatulinze maofiisi tulina ebyokola bingi njagala kutwala kadde katono abamawulire munansonyiwa sijja kusobola kola 1-on-1 oba mukunja wandyagadde okwogera ku lwa Capital FM akagambo nga kamunzirize obakiikirire abayimbi b'eggwanga omukwano gwe mundaze unity gye mulaze wallahi sisobola kubavaamu obaddi nange ndibeerawo namwe mu mbeera yonna. Abayimbi ba Uganda batusindikidde zidropu bakyogerako beesunze abamu tetunaba na kubateekayo naye nga ogwo gwonna mukwano kwagala ku appreciatinga kusiima na kuyimusa ggwanga lyaffe okutwaliza wamu. Abayimbi b'eggwanga mwenna gye muli I thank you from the bottom of my heart. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nsaba Mukama Katonda ow'omukisa ajje abantu baffe yonna gy'agenda okubajja abaleete banyumirwe nnyo ate baddeyo bulungi mirembe buli omu atuuke mu nju ye ng'olunaku lw'omukaaga agenda tuwandiika mu kalenda nti olunaku olukyasinze okunyuma in the history of Uganda. Nsaba Mukama Katonda abawe kimu kye musinga okwagala abawe essanyu abawe amaanyi abawe okumanya okutegeera buli kimu ekirungi. Nsaba Mukama Katonda bannamawulire abawe kye musinga okwagala kubanga egiri mugitambuza bulungi. Mwebale nnyo mwebalire ddala for God and my country. Kawa Uvrage kanzirize omwitakalabalaba omukulu akazindaalo gye natuwulire ekitako. God bless you. One love.